Mulabi wa fumurunji Olubaluse wa TV. Wewe wali kutwega tako unako rwaliro. Mukama ye wali kubanga achaa kukumye. Na usigalango cha tugubelira. Tuteke wa mwensimbi Abasani St. Junior School. Banono nga basangiwa matuga. Batukirire basobola kubanga bakubangulira omwana. Obudde bonna. Tuongere okwanjulira batuteka mu center abalala. Beba Banti Property Consultant. Banono nabonga basubuka matuga. Kuchizimbe cha lags. Bakugu mukutunda ettaka saako n'okulisuubula batuukirire basobole okubanga bakolera byonna by'oyagala. Olunaku olwaleero tukuleetedde Mulangira asobole okubanga atulambulira ku lusozi luno. Ssebo tusanyusa okulaba ku Lubalusa wa TV. Erinnya nze Omulangira Luwangula Basajjansolo nga nvunaanyizibwa ku lusozi luno Jinja Mawuuuno. Era nga Jinja Mawuuuno n'ebyafaayo bye bwe tubyogerako n'ennaku tuyinza zimala wano wiiki ennamba. Yes. Naye ekyomukisa omulungi olwawe tutuuse ni we tuli buvunaanyizibwa bwonna bubadde ifo kino kyansikirano. Yes. Okubeera mu nkwange mbadde mu nsikirano yaakyo nga nvunaanyizibwako kuviira ddala ku jjajja wange Basajjansolo okutuukira ddala ku nze olwayo naye ng'ebyafaayo bye tubyogerako ebyawano tubadde n'ebyafaayo mu bwakabaka bwa Buganda ebize bibaawo ng'ebisinga olusozi luno lwe lubiteekamu amaanyi n'obusobozi bw'oyinza okwetegereza maaso. Bwe twogera ku Jinja Mawuuuno twogera ku kifo ekirimu obutonzi awamu n'obuzaale. Naye bwe tukyoba tukyogera ku tukyawula ffe nga tumanyi lino ddwaliro erya Nakazadde. Katonda ffe yayagala nnyo obwakabaka bwa Buganda ekyo nga lwakiwulira ng'Abaganda tuli Baganda ba Katonda. N'atuwa ebirungi olw'endagaano zaffe ze twakola naye ne bajjajjaffe ze baakola bamuzi tutamanyi olwaleero. Naye nga endagaano esooka kwe kubanga omuntu waba Muganda wo oba olina kumukwata bulungi. Katonda ffe n'atukwata bulungi nnyo n'atuwa ebirungi. Ebitusaasaanidde bwatu n'atuwa n'olusozi n'eddwaliro ekkulu ery'ennono mu bwakabaka bwa Buganda. Tebikola no ku Baganda bokka. Likola ku b'ebika mu Buganda, tebikola ku bamawanga. Ate bw'ova ku mawanga nebikola ku nsi. Bw'olaba ebyafaayo ebiri mu kifo kino, jjajjange Basajjansolo, ebyafaayo ebyasookera ddala ye ajja wano ku mulembe gwa Dawudi Chwa. Ssekabaka Dawudi Chwa ebyafaayo byamuliko bingi. Bw'otunya ensi eno Buganda, Buganda okukyukakyuka n'okutuuka olwaleero n'okusalaasala mu ttaka n'okuwa abantu mbu onaayita wano n'olyayita wano ebintu bye byaliwo ku mulembe gwa Ssekabaka Dawudi Chwa. Ng'ovidde ddala ku kitaawe kuba kitaawe yayita Abazungu Ssekabaka Muteesa olubereberye. Naye bwe twogerako olwaleero tutandikira awo ffe okubeera kwaffe wano naye ng'ate mu nnono batwaga ennono yaffe etandikira ddala mabega kuviira ddala ku Tonda. Bwe twogera ku Tonda ensozi zino wezaanika okwawulwamu nga baawulamu ensozi emitendera n'emigga n'ebikko. Bwe tuba tubyogerako twogera ntuuka ku mulembe gwa kintu ffe gwe tusinga okumanya ennyo bannaffe abamu gwe bayita Omuganda asooka kubanga Obuganda bwe tubwogerako ye yabuteekateeka n'okubaawo n'ennono nga bwe tugitambuze twogera ku nnono abasinga bwe bamanyi twogera ku lubaala. Naye twogera ku ndagaano eyakolebwa wakati w'ab'ebika be yasangawo abataano. Nayo ngo oluvannyuma gutumanye Kabaka. Era bateesa ne bagamba tujjafunangayo omuntu omu atukulembere nga ye Kabaka ffe nga ab'ebika buli muntu akola ennono eyebugiriza Omulangira oyo Obwakabaka oyo. Olaba ennono kutambulira. Bannaffe tulindoza Abazungu mizo giyita Constitution. Ye Constitution ya Buganda erambika Omuganda oteekeddwa tambula otya okulya ennono obuwangwa n'empisa n'obulombolombo. Byolaba ebirwayo bibeerawo nga baba byolomba eggulawo baba kuzaala. Basobola okuzaana ne bagamba omwana ontumuzadde ne tulina omwalula. Ennono eyo ya Buganda esooka ku muntu. Bwe tuba twogera ku nnono eyo bagamba omwana balina omwalula bamutuuma bamubulemu erinnya erinnya bakutuuma lya jjajjaawo. Nakitegeeza tebakutuuma kintu kyaleero bakutuuma bakubulamu linnya ly'omuntu eyaliwo. Bwe tuba twogera ku nnono njagala kugaziyaamu abantu bagitegeere olwaleero. Twogera ku misange bugye gyalungamya Kabaka kintu Obwakabaka bwa Buganda okutandika obukulembera. Era y'omu ku bantu ababaddewo nga tebali Bassekabaka. Bwe twogera ku Ssekabaka mu lulyo lwange twogera ku muntu eyagenda ne tumufunira amasiro n'amanyibwa waasangibwa n'olwalo kintu talina masiro. Kabaka akyafuga olwatambula. Bwe twogera ku kintu oyo yazaala abaana abalongo. Kati bwe twogera ku bulongo obulongo si bwaleero. Twogera ku bulongo ng'obulongo baddewo emirembe n'ennaku. Kati nno mu baana baabo abalongo waswanza ate mwemba. Nze Mulangira Luwangula Basajjansolo nga ndi mutabani wa Saalongo Golooba. Golooba Saalongo twamutereka Bugerere Bulyankuyege. Saalongo Golooba yazaalibwa Omulangira Basajjansolo Ngobe
era nzi muzukulu wangobe ngobo jjajja ngeri omukulu w'omutuba bagemandawo olwaleero obuvunaanyizibwa bonna ne mbwetikka ng'omuntu naye nze ate nesigala nga nina omutu gwanaffe oli olangira wetuyita omutu omuntu mwewiyita olunyiriri nze ndi muzukulu wa mukota mukota era z'abasajjansolo ali Bulemeezi ndi muzukulu wa mulwakujjula nva mugemandawula naye nga nze olwaleero nze buvunaanyizibwa ku lunyiriri lwaffe oba ku mutuba gwaffe omuto ogw'abasajjansolo ngobe bwe buvunaanyizibwa mu kasolya mwe kemuyita akasolya nze musekabaka mwenva bwe musekabaka wasobenye ekikulala musingo obukojja abange bakube nzitako ku mavi ndi muzukulu wa namaama egwama obuvunaanyizibwa bwonna bwetubaddemu wano ennono ya bwakabaka bwa buganda bwejjanga ebaddewo kintu ensonga y'abaana abalongo ababe baabakolera ku wano kubanga lino ddwaliro kkulu bwe tuba twogera ku muliraano Kawempe n'ettulu bw'osanga ettulu osangayo olubirika kintu eri ayinawo olubiri ahubwo ebintu bigenda bicyuka bakubuuza n'amagaali ojja ngu otwagira olubiri lwakintu lwaliriddawa ngera bw'olaba nimulago nimulago n'olwaliro olubiri lwa Dawudi kicwa ate osobola okusanga kusiretawo osinga nawo waliwo olubiri lwa Ssekabaka naye ngaolwawo ekiba kyafuusa emirembe gigenda gicyuka buli mulembe gujja n'ebyaki n'ebyago wano eddwaliro lino lyatandikira ddala kutonda tutandika okutambula ne ku kintu agenda odisanga nga litambuza emiki emirimu era ne bajja ne balongosezaawo abaana be ne babakolako ne babateekateeka n'omusindika n'agenda era bw'otunira ekifo kino ennono yaakyo ina bw'eddayo emabega ku kintu bwetuba tugyogerako bwe tutusembera ku Ssekabaka owookuna avaamu ebyafaayo ebikyasinze okuba ebinene wano ku jinja Mawuuuno bwabajja abaana bano wali ekifugiko kyabwe etwogera ku kifugiko abaganda biyinza obutakitegeera bulungi naye olwokubanga olwaba muntu bakyakimanyi nayo nyini kamaka ogera yinza okuba tokimanyi abaganda nga batakimanyi abaganda muntu bakyakimanyi abaganda b'omulembe guno omugamba yogerayo bajjajja babiri abo omuwadde olutalo lunene olaba tuyinayo abaganda okugamba tambula ng'omuganda n'atambuza ebiki ebigere olwayo tuyina olutalo lunene naye nga tulina okunyweza ate ekyalekebwawo ekiri ekyendagaano yajjajjaffe yawakati n'emisange naffe kintu gyeyakola giwaite nono era ekifo ekyo ekyo ekifo nekiba nga nakyo bwe kiyita nnono ono ku lw'emiti yano bwe twogera ku kifo kino ekyo olwaleero njogera nkugaziyiza otegeere obulungi bwakyo n'obunene bwakyo twogera ku ddwaliro eryasoboka erisooka nga likola ku jjajjaffe yategeka n'akuŋŋaanya obuganda kubanga bwe yagenda esese Kabaka yaliyo yamuwa obuyinza namugaba akuŋŋaanya emiti genda okuŋŋaanya enku n'azireeta n'azikuŋŋaanya n'aziteekawo namugamba nga ogenda kumma ekyoto n'ekyoto kino okikuŋŋaanyiza nkuŋŋaanyiza ekintu ekyo bw'omenyamu bw'oti osobola okumenya enku z'oleese mu buganda nga tasobola zime bwaba bizaamulemu okumenya namugamba kyogenda okukola ogenda kukola ensi efaanana etyo era ensi eyo bagenda kubawo giyita obwobuganda bw'okoze eki bw'okubiza ekyoto najja n'ateeka ensi gye bayita mu buganda tuva mu nsi eri eyamuwawa tuva mu nsi eyabalasange olwaba kuzasange nga buli muntu lulimi lwaffe tumanyi olw'ennono naye obuvunaanyizibwa tujja nga tutambula paka ku mulembe guno gwe tuliko naye bwe twogera ku byafaayo by'obujjajjaffe teri muntu ayagala byanjuluza mu buwanvu bwabyo buli omu akuwonako mukuwonye ng'alekaawo kati bwe twogera ku jinja Mawuuuno mukuliko eddwaliro kuliko essomero kuliko ne kkomera naye ekibuli kimu kirina obuyinza bwaki kuliko eddwaliro kuliko ekkomera kulika essomero essomero lino lya nnono eddwaliro nalo lya nnono era ekkomera nalo lya nnono kubanga wetubanga kuliko abaana abalongo ababereberye abalongo ababereberye waswa n'obuyinza mayanja bwalabikirako oluvannyuma ku mulembe gwa Ttembo kitegeeza kuliko abasibe era abasumulu era osobola okugenda mu kkomera ne bakusibira era ne bakusumulira n'okusumulu okomera bwelijjira naye baawukanira nti bano bannono bannono era kitegeeza obanga lwa ebikusibye gwe omuntu bangi abantu boolabyera lwa batambula bajja okusumulwa n'okusaba okusibwa ebibadde basumbwa okubisima olwaleero ennono yaffe eya wano n'obuvunaanyizibwa bwayo twabeerawo omulembe gwajja gutambula okuviira ddala ku jjajjaffe kintu ennono ya wano abantu okutambula kwayo abantu bajjanga ne basaba naalongo no Mawuuuno omusange bwe twogera ku misange benaffe abaatusookawo ffenga naffe tuka tujja omulembe kwaba twogera ku musange mulembe guba gwakubiri katonda nga nayinza oteekateeka ensi waliyo eri waggulu katonda waliyo omulembe gw'abalongo waliyo n'omulembe gwaffe ogw'emisange ate n'owansi ne baddako omulembe gw'amayembe ffe tusembayo mubayite emizimu olwali bwe twogera ku kifo kino ennono yaakyo
bwetyo bweri mu butegefu bwayo nga naalumu nakazadde kwali kuno ne kojja w'abaana ng'aliko mu bulamba bannaffe bulamu obuulira nga abantu bamwogerako bakojja abaana bamwogerako mu bitundu eby'enjawulo nga bagenda ne babikenyana naye olwaleero osobola okutegeera mbu omuntu yenna waaba agenze ate ukabasima entaana oba ennyama naye olwaleero obunene omusooka omumanya kiba ekisinga kinnakyama ki amaanyi omuntu yakola ennyama kitegeeza omuntu ali wano akola obuyinza bwonna obwaita obwakabaka bulamu obwakojja w'abaana kwebali bano kwebatudde era yensonga lwaki kuno kuliko eddwaliro ekkulu naalongo nakazadde buli ssaawa omuntu ebizibu byezaala omuntu ofuna emirembe kitegeeza ebintu ebyo batuzaalira buzaalizi ate enensi katonda bwaba agiteekawo egikwasa mwana waabwe olaba naffe wadde batubuulira ebyafaayo by'ensi mwana mulenzi yasookawo naye obuvunaanyizibwa n'amaanyi obuyinza bonna bukwasa mwana mwana kubanga kaaba omusajja kaaba omukazi kaabaani mwana mulala yamukozesa yamuzaala n'olw'ensonga eyo naalongo eno gwe baakwasa ensi era ye nakazadde waani naalongo oyo bantu baddukiranga gy'ali n'ajja okubajjanjaba ebirwadde ebya buli ngeri yonna nga nno bw'ojja bannaffe waaliwo empuku awo empuku ezo zaali nga za mayinja naye nga zirimu ebintu byonna omuntu olwosa osanga mu mayumba naddala agajjanjabibwamu nga bono gamba eno waadi mulimu ekitanda mulimu obasekulira eddagala mulimu bonyi ogenda okunywera ekibya naye nga byonna byamayinja mulimu alingamu n'ensolo wenyini n'olwaleero zimu zikyalabikira ku mwezitambu olwaleero ebintu ebyo byabeerangamu obubonero naye nga obubonero obwo bulina kye bugezaako okutegeeza eri abaganda. Sokera ddala nyinza okugamba yali yakutuyamba kutuwa amagezi naye ng'ate amagezi gaffe oba ogogera kutwogera ku magezi ng'amagezi gatandikira eyo ojja kumbuuza gatya naye obuvunaanyizibwa bwonna omuganda n'omuzungwa wanewaliteekateeka ye osozi Mawuuno ensonga lwaki otunira jjinja eryo olwawuli olaba lirimu kala enzirugavu lirimu kala enjeru lirimu kala eza buli langi ezeerambisa era ezikuuma amabala g'abantu munsi so si mu Buganda era n'atugamba n'ekyokulabiraku kyosobola okulabirako okumanya obunene bwe nga Naalongo omusanga bwe twogera ku Naalongo twogera ku Naalongo oyo Mawuuno bwogera ku Mawuuno bagamba agaliva mu jinja baalindanga eddoboozi eryo n'omukyala oyo asembere ozze olina kizibu ki olina bulwadde bw'okukuluma olina embeera ekutabuseeko nga byonna ojja n'ofuna webaka okujjanjaba kukwavanga mu kwebakaako ajja kukiika kuba akiika embuga amanya ensonga n'atubeera n'atugamba otunya langi eno njeru otunya langi eno olaba ki nzirugavu naye gwe eri ku ggwe mwana w'omuntu omunnyo ngera tutegeera mbu obuyinza bw'olina bw'ovaamu oli bwatokimanyi n'atugamba bwatokimanyi babuuza abo abali mu nsi abatamanyi ensi yaabwe na bulungi bwayo ensonga lwaki njagala kutuukira ku nsonga lwaki buganda ekkula yafirika ate ndoza likula ly'ensi yonna olwaleero omuddugavu n'omuddugavu ono tuzaala omwana namagoye bannaffe gwatugamba alina ebirungo ebyo bimubulaku naye nga obadde olaba namagoye ng'ali eriwo ewala olaba afaananiraani bafaanana bali abazungu n'atugamba kakubonerako kubi aho gulagamba obuyinza n'obuvunaanyizibwa obutandikira ku ye yazaala abaana kati obwangu wakana kitegeeza olina okunywera n'omanya tuzze wannakazadde ate nannyini buyinza ensi eno kwetambulira tutambuza ensonga ya Naalongo. Naalongo abantu bajjanga buli omu ayagala oluzaalo atazaala bulungi alina ebizibu naye okusinga ddala bijina biri byakuzaala naye ng'okuzaala okwo n'obuvunaanyizibwa bwonna eddwaliro ddekkulu lyabeerawo nga lirambika abantu obutekedde okukola ennono era ennono eno ey'okufugika ennono eno ey'abalungu bw'eva n'emiteeko gyonna Buganda gy'olaba gye tutambuza olwaleero yavanga ku Nakazadde. Kyova oli abali bannaffe bamulerwa obuvunaanyizibwa bwabwe baabujjanga mu kifo kino bannaffe muyita abazaalisa n'essomero lyali abookubyalo si bana bamulerwa abazungu abanoga ebirezi okuluwa omuntu okubanganya n'okuba nga asobola okusumuluka obulungi n'okumuteekateeka bwe buvunaanyizibwa bw'eddwaliro bunene bwalyo nga bw'oliraba bannaffe baaligera nga balabanga kyekimu ku bintu bye tulina wano mu bwakako bwa Buganda ekyasinza okuba ebirungi katonda byeyali abaddewo n'abamu omuzungu bwe yajja yasooka n'atunya n'amanya
bwenkuba ekyo banongera kuba manafiiza tetwakirabanga abantu agenda okutuyamba naye nga amanyi agenda kukuba wabi bwe bwatyo yajja n'asomba mu buli kintu kyonna ky'owulidde kumenyera waggulu eri teyakyasa etikabutisi n'akitwala naye nga ku mulembe ogwo twogera ku mulembe gwaliwo nga Ssekabaka Muteesa obeere nga ayise abazungu bajje bo bajja ne beetegereza ensi ne bagamba bano abantu balina okukulembeza obulungi balina ebintu ebirungi naye okubakakanya tuyinza bakola tutya wati baddeyo ne badda ne pulaani nga n'ebifo ebimu bagenda okunyigiriza weebiri nga kyekifo kyekimu ku bino bali bajja kuolusozi Mawuuuno kubanga wali eddwaliro ekkulu ery'ennono bw'okwata ku mulago olwaleero oba omaze okunafuya abannayuganda kitegeeza obulwadde bwonna obujja obbalumanyi ng'ate abajjanja bo mumaze omuggyawo bujja kubatta kubamalawo omulangira abatula abeetaaga okumanya olusozi Mawuuuno lusangibwawo olusozi Mawuuuno luno luli mu ggombolola ya Ssaabasajja ye Nabweru luli mu mayiro 5 okuva e Kampala Jinja Mawuuuno ono bw'oli nnyango badde olinyidde mu paaka enkadde obuuza Kawempe olwaliwo walingawo ku bbiru naye endowooza bagiyita Lubisi awo ku kikuba ekigenda ebigoba bw'obuuliza n'oŋŋamba ŋŋende Jinja Mawuuuno ku bbiru ewaani ewa Naalongo n'ababoodabooda bonna bamanyiwo era bamanyi mbu bw'ogenda Mawuuuno olina kwambuka eno abangi bayita mu balongo kubanga ekitundu kya balongo nakyo njakikola ekikola kitya obulamu bw'omuki bw'omuntu wano bw'oba obadde oli mu paaka mpi era naye obuuza Kawempe ŋŋenda mu balongo awasemba ogiri ku bulongo buti olwaleero bw'oba olimu motoka eyiyo ng'omuntu ovuga tulabyeko ku mayumba ag'enjawulo naye abantu baagala okumanya abali baluwa luseewa baagala okumanya nti lwaki kyama ki ekiri omu mu kuzimba ennyumba ezo nti muzizimba zeetoolodde omutazimba ngafu zino ezaffe eza bulijjo zetusulamu nanti olwaliwo njagala kukuzzayo ku kyafu ekiri bannaffe bajja ne basaanyawo ebintu ebyo basaanyawo ennyumba ezo ez'empuko z'amayinja baziteeka mu baluti nga balimbye bamaze okulimba Ssaabasajja yaliko Dawudi kyo n'abataka bye yayina abaali abakuza n'omugambo bagenda kuwasa naasa n'endagaano yaabo yalimu ebyobufuzi olwokuba yali mu myaka mito bagamba tugenda kuwasa naasa inaateekako omukono naye olwateekako omukono yali ali awo ng'alumbiddwa nyini kifo kino nga waali baziza mugamba nsozi bange oluwaddeyo naye temugenda funa miki mirembe bakoko wa Buganda abantu bano bazi odukuba naye ekigendererwa kyabwe tikigenda kuba kirungi naawe wenyini ogenda funa ebizibu n'abaana bo n'abazzukulu olwaliro yagezaako okulaba nga woonaogamba kubanjala kutukira bulungi ku nteeka lwaki tuzimba lwaki tuzzaawo ebyaliwo n'abuuza ŋŋenda kukola nti abuuza abataka omutaka omu owembogo n'amubuulira n'amugamba nedda osozi olwo ennono yaalwo omulongo waswa eno yagenda ekibulala musinga afugire obwakabaka bwobujo ekintu gwe yatwala gwe nkubulidde ku lubereberye kubanga wamala obateeka wano nga bamaze obbalongoosa babatwala bunnamwaya owajjajjaabwe yali azaalaayina abamukodomi wa kabaka kisumugongo e bunnamwaya abaana bano baleeta n'erinnya eri jjajjaabwe nkuba baali bana babaza olunaku luki lumu webaafukanga nga ekintu kyebafuseemu kiwunya bannaffe kyebayita ekisu kati ng'omukulu ono yaliwo omugungu jjajjaabwe eri abakuuma nga bagamba ogenda bali waaki owakisumugungu naye nga babatadde mu muti bannaffe bagutusomesa abamu abasoma ebitabo bya pistri abaguyita mu biito oba biito tree ndowooza mwani muguliddeko abasinga n'olw'ensonga eyo ne baba nga baana abo baali babiyitibwa nga ekifo ekyo mwe bakuumirwa ne bakula omuni bwe yakula taata we n'amutwala n'amugaba ebunyoro mwana n'amutwala n'amugaba ettoolo mwana n'amuleka wano naye ebintu bwe byatabuka wano bamugamba olina genda kunoona ku weeri abava eri kubanga balina obuvunaanyizibwa buno n'obwawaswa ebasobola obutaatira okulaba ngeno kubanga agenda omuntu omukulu yaagayo basembeze balabe ennono eno gyebagikakanyaamu n'okwongera okwegeyerya n'okuzimba obupya okulaba biki balina okuzzaawo ffe tutonyiibwe abayonoonyi bw'atyo Ssekabaka yabeerawo ng'atawanyizibwa ebintu byali bingi nnyo ebimesobola kumamalirayo kuba byaffe bya mu nkungu olwaleero byamala okumutuukako jjajjange yali amanyiddwa
jajjange basajja ngobe basajjansolo nanoonyezebwa n'alabibwa najja ne bamukwasa obuvunaanyizibwa nga mugambogero gya nyambe kotereza eno neno kubanga kabaka edda abalangira n'abambejja tebaabeeranga kumpi nnyo na munambiri ne bamanyanga ono ava bw'ati ono yasobola otuyamba bw'ati ono asobola otuyamba bw'ati kubanga kyaliwo emirembe mabega ng'era ku mulembe gwa Namugala era ng'ensonga eno erimu bano b'ekibula bamanyi ffe tutambuza ensonga eno mwe mutambuza ensonga y'okulonda bw'atyo bamuyita najja era niko kakanya abaana bano bakakanya abaana bano ekitu ekyo tekyakuba mangu kubanga abazungu baali bamaze okusasula ssente zaabwe ate nga bakabaka basayiri nga balina okwasa ejjinja bakolemu amakubo amakubo ago galaba gakoze ebintu bingi naye nga gabikola lwakubanga oliwo omuntu gwe bamenyera ennyumba ye mwe musobole okuyita buno bwe bubenje butera okulaba butereevu era mayanja awo abantu abo tewaali wangu wansi webayita mu mayanja kubanga obuzaale bw'omwana ono omulongo nakwambuuse erina buuseeyo njagala tutereeze bulungi tutansobole okutambula tutuuke wano nga tuvudde ku kabaka kintu twasembera ku mulembe ng'abantu beerabidde olusozi luno balukubye amaki amabega nga abantu bakyakkiriza mu kujja kujjanjabwa nga naalongo abalinda abantu bakyakkiriza badduka mu kweraguza bagenda mu basawo baganda kuleeta eddagala kuloga bannaabwe kukola biki olusozi luno luddamu nolugamba abantu oneka banneerabidde naye nze zijjanjaba kuviira ddala ku Ssaabasajja bwatyo nazibanja mwanyina wa Kiggala ku mulembe gwa Kabaka Ttembo owookuna mu bwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja yanyiiganga abaana b'omunyiiza n'abaggalira mu nnyumba wabaggalira mu nnyumba abaana bano agenda okubajjayo nga batakamubuulira mugamba omwana omu yali afunye ettu ettu nno ku mulembe ogwo kuliko omukulu omu wa mbogo bamuyita Katetemere manya abembogo abo buvunaanyizibwa bajja ne bakuuma nnyo obwakabaka bwa Buganda kuba kati be bakungozi baamuwa amagezi mugamba omwana ono tumutwale Bulemeezi tumutwale Bulemeezi eyo gy'abaabeera kuba kino kitufunye bagayita mawano kubanga mu Buganda waliwo ebintu ebitakkirizibwa ne bamuleeta eyo ne bamuwa amagezi omwana oyo bw'anaabanga ali ayina ettu eryo nga titambula tikyatambula abalabi baffe balambulira ettu kyeki bwe twogera ku ttundiriza mukyala nakabutuzi oba ali olubuto olwaleero bamutwala ngaewa nagajja mu nkumba nagajja mu nkumba oyo ngaayina omuwa ekyogo kibayita serumana mawano ekyogo ekyo kyekyajjanga okukola omukolako emikolo bamutambuzanga ne bamutwala namuleeta kubanga olabanga ewo owanvu okutuuka ku lwentebe nkumba ne bamutambuzanga ne bamuleeta naye omulundi ogwasembayo nga bamutambuza bwatuuka ebuwambo n'aluma ebuwambo one n'asumuluka omwana bwe yasooka okusumulukawo tebaasooka kumanya mwana naye basumuluka n'asumuluka nga ensonga y'abakyala n'obudde olwemu bitayinza kubikkula oyo mwana ne bamulekawo nga yerumansi nagano tumudduse tumutwale ku ddwaliro ekkulu tuwabe embeera bweneekola ki bweneeba omuntu sona nawo n'asumulukirawo omulongo owookubiri oli ekigongo nayetebanti banaamanya mbu bano bagenda kuba balongo bwokuba bali bamutisse baagamba tujja kusaba ajja kutuuka tumususa wano mu ddwaliro bamukoleko emikolo twabe waayeyongerayo yatuuka wano musumulu n'asumuluka omulongo oyo owookubiri nga yewaswa amayanja bamutwala ewa nagadya mu nkumba wali sigugwe bunnamwaya we nakuwulidde abalongo bali webali bakuumibwa baasoma kumpi ne bunnamwaya oyite bunnamwaya oddako obayite engobe n'asumulukirawo nawo omulongo era naye ekato mayanja abantu balyoka bamwongerayo paka wanagadya amaloku n'abaki ekyogo era bwe yava wanagadya yadda yadda sigugu eno teyadda olukigongo kigongo naye teyaddamu munonya naye nga abambejja n'abalangira bava mu Kabaka Ttembo nga balina obuvunaanyizibwa okulaba nga balera abaana abo abaana abo bajjanga balerwa era omumbejja wano ku lwesalaama salaama awo abantu bangi bayitawo naye waliwo siteegi bayita mayanja waliwo omugga awo wansi era mwana mulongo awo olw'okuba omulongo ono baasooka ne bajja bamakuumira awo obuvunaanyizibwa nakinyuguza omumbejja yafunaanyizibwa nga ku baana abo bakuumi era yalondanga n'abambejja n'abalangira bagenda okulaba nga batambuza emiki emirimu baana bano abaana bano baakuumibwanga kale omwana ono bwe yamala okuzaalibwa wano yaggibwawo n'atwalibwa ku mutala guli ogw'emaganja ogulaba ogutali wala nnyo muteesudde bwamala okuteekebwa mu mutala ogwo ne bazimbawo enju nakinyuguzi n'asindikangawo abambejja
okumulera omwana wa Buganda. Naye Kabaka bwe yamala okutuula kubanga ono yali omuto Kiggala yatuuka n'afuuka Ssekabaka. Era Ssekabaka ow'okutaano wa Buganda. Bwe yatuula mu ntebe ye n'agamba omutabani we